Omwami asobola okulekawo ku lwa sente nga zibuze. Omukyala asobola okulekawo ku lwa sente nga zibuze. Abaana basobola okulekawo olw'obwavu. Eri abaana bangi abatayanjula bazadde baabwe kubanga bazadde baabwe baavu. In fact, olw'obwavu obw'abantu gye bazaalibwa, kati emikolo gy'okwanjula bagiteeka walala. Eyakuzaala n'omutikka butisi n'omuleeta atene n'omukweka emmanju. Naye nga lwaki tozimba ewammwe? Gwe nga bolowooza nti kati Mukama akusaasidde? Emikolo ne gibeera mu luggya lw'ewammwe oba wafunda bagulire ewalala. Enkola eno ey'abazungu, abazungu tebalina famire era tebassaamu kitiibwa famire. Kati enkola yaabwe eyo egenda etusensera. Omukolo ogusinga obukulu giringa esatu. Wandiika emikolo esatu egisinga obukulu. Omukolo ogusooka gwa kuzaala. Omukolo ogwokubiri gwa kufumbiza. Omukolo ogwokusatu gwa kuziika. Ebyo bisatu byagala mu nnyumba y'ewammwe. Nkiddamu, emikolo giri esatu emikulu mu bulamu. Omukolo ogusooka gwa kuzaala. Baakuzaalira wa? Baakuzaala wa? Bakuzaala wa? Eyo embaga esooka. Embaga ey'okubiri ya bufumbo. Embaga ey'okusatu ya kusibula kudda gye wava. Ebyo byagala mu luggya lwa kitaawo. Byagala mu bazadde bo. So tulina bingi ebyokutereeza. Mukama kiddukiro. Takukweka bukwesi, akola ku bikuleese ng'odduka. Zikubo banga okitegedde. Waliwo akukweka paka embeera lweriyita n'akugamba kati dde ewammwe olutalo luwedde. Abo be baana b'abantu. Naye Mukama kiddukiro. Gyakukolerako byonna ne biggwa. Ne baddamu okulabako abali batakwagala kati nga bakusuuta.